Mu katambi kaffe ak'olunaku olwaleero ngenda ssooka nkuba disclaimer nga nkukakasa era nkutegeeza nti ebigambo by'ogenda okuwulira mu katambi kano era by'ogenda okulaba mu vidiyo eno si bya mukutu ate si bya muntu ssekinnoomunzi ali mu kuweereza ku mukutu. Wabula nga nnyongera okukwaniriza ku mukutu ogwa UG Report nga bulijjo twongera okumulungulirawo n'okutegeeza ensonga nga bwe zitambula mu kisawo eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati ensonga gye tugenda okwogerako ke katambi akalabikiddeko ku mikutu emitimbagano nga katambi kano kalaga nti kalimu eddoboozi lya sipiika owa palamenti eno ey'e11 omukyala Right Honorable Anita Anet Among. Kakati n'akatambi kano bwe twogera ssaawa zino twamaze dda okulaba palamenti ku mikutu gwayo ogwa X oguli official nga bavaayo kukeegaana, wabula bannayuganda bagenze mu maaso okukakuba mu ttooki era abo abasobola ne babeera nga bakataddeko mu software y'omu akakasa oba acheckinga akatambi kano katuufu oba nedda. Okusinziira ku ebyo bye tuli mu kufuna, waliwo abagamba nti akatambi kano katuufu era akatambi kano kawulikikiramu eddoboozi eryefaanaanyiriza ddala erya sipiika Anita Among ng'ali mu kuyisa eggaali, ali mu kuvoola era ali mu kulaga obutali bumativu eri omukulembeze w'ekibiina kye ekya National Resistance Movement omukulu Mwami Yoweri Kaguta Museveni. Mu katambi kano sipiika awulikika okuba nga ali mu kwemulugunya era nga yeebuuza lwaki General Museveni mu kwetonda kwe Sande ewedde yagenda mu maaso okwetonda nga yeetondera kitundu kya Buganda kyokka nga n'ebitundu ebirala byonna byonna wano mu ggwanga erya Uganda bigenze mu maaso okukosebwa. Sipiika wa Parliament ssaawa zino omukyala Right Honorable Anita Among ava mu Eastern Region, specifically mu Teso sub-region. Eno nno gy'agenze mu maaso okuba ng'ayogerako era nga obubaka bw'ali mu kwogerako bulaga nti gavumenti ya Mwami Museveni egenze mu maaso okutulugunya n'abantu ab'oludda eyo. Abantu abawererako ddala battibwa ne baziikibwa mu ntobazi, abantu abawererako ddala ebintu byabwe ne bibbibwa mu Teso sub-region nga kw'otadde ne mu mambuka g'eggwanga erya Uganda mu bitundu eby'e Karamoja. Kino nno kyalaze nti sipiika Anita Among si musanyufu era oboolyawo mu kwetonda kwa General Museveni yandiyagadde abeere nga ayogera n'ebitundu byonna, wabula General Museveni ne mukyala we bwe bali basoma okwetonda kwabwe baayogera ku kitundu kya Buganda okusingira ddala, naye ate ne boogera ne ku ggwanga erya Uganda lyonna lyonna okutwaliza wamu. Gw'ayagala okumanya details mu kwetonda kwa General Museveni awamu ne mukyala we osobola okugenda mu katambi k'olunaku olw'ejjo ke twasobodde okuba nga tuteekayo n'obeera nga ozifuna bulungi nnyo. Wabula mu katambi kano fokasi yaffe egenda kubeera ku katambi kano akali mu kwegwanibwa era ekibuuzo ekiriwo ssaawa zino kiri nti ddala sipiika Anita Among asobola okuba nga yavvodde General Museveni nga bwe kiwulikika mu katambi ako? Kubanga kaakati nga nze bwe nzize nkutegeeza nti mu kisawo eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda mulimu kweyongeramu ebbuguma, ate naddala we tulaba nga waliwo abantu abali mu kulwanira ebifo, ekintu kyonna kyonna kisoboka. Kakati essaawa zino sipiika Anita Among nzize nga nkuwa ku story nga nkutegeeza nti yavaayo n'alangirira jjuuzi nga bw'ayagala okufuuka omu ku abo abatuula ku Central Executive Committee ey'ekibiina ekya NRM, era ng'ekyo kyali kitegeeza nti agenda kugenda mu maaso yeesimbewo era avuganye eyaliko sipiika wa Parliament omukyala Right Honorable Rebecca Kadaga, ng'ekifo kye bagenda okulwanirira ky'ekyobwa Second Vice National Chairperson omukyala owa NRM. Kakati sipiika tulaba nti n'ataddemu amaanyi omukyala Anita Among era ali mu kutambaala ebifo ebiwererako ddala abeere nga afuna obuwagizi. Akatambi kano mu kiseera mwe kajjidde kazze nga sipiika alina ebiruubirirwa era alina ky'agoba, ekintu ekiyinza okukuleetera okulowooza naddala ggwe amanyi butya ebyobufuzi by'eggwanga erya Uganda. Tutera okulaba blackmail, tutera okulaba kino n'ekiri nga kigenze mu maaso okuba nga kikolebwa, kikuleetera okwebuuza oba waliwo ali emabega w'akatambi ako atayagala nkolagana ya General Museveni ne sipiika Anita Among ebeere nga ebeera y'amaanyi. Kakati okusinziira ku butya sipiika Anita Among bwe yajjamu mu kifo ky'alimu ssaawa zino, kitegeezebwa
nti enkolagana wakati we ne General Museveni ebaddenga ya muggundo, wabula okusinza ku bye tuwuliriza mu katambi kano kirabika okuba nga ate singa biba bituufu enkolagana nno si yeeyo ebeera ennungi nga ekibadde kirowoolezebwa. Kakati awo ke katambi aka sipiika, wabula njagala okuzzaako ku sinaariyo endala kubanga kano si ke katambi ke tusoose okufuna nga kagenda mu maaso okulumiriza omu ku bantu abaggundiivu wano mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Mujja kujjukira omwaka oguwedde 2024 omukulu Dr. Kizza Besigye bwe yawambibwa oba bwe yakwatibwa okuva mu ggwanga ery'e Kenya n'akomezebwawo wano. Yateekebwako emisango egy'okulya mu nsi ye olukwe awamu n'okwagala okutemula era okuggyako okusuula gavumenti ya General Museveni. Wabula ono ensonga ezo n'azeegaana. Twali tuli awo nga wayiseewo ennaku nga ziizo ne walabikirako akatambi ku mikutu emitimbagano nga mu katambi ako muwulikika okubeeramu eddoboozi eryefaanaanyiriza erya Dr. Kizza Besigye era nga eddoboozi eryo liri mu kwogera n'omuzungu omu agambibwa okuba nga y'anaayambako Dr. Kizza Besigye okufuna ebyokulwanisa awamu na buli kimu kyonna kyonna ekyetaagisa okuggyako gavumenti ya Museveni specifically n'okumutemula. Nga bwe twalabyeko gye buvuddeko emisango egyo bwe gyagenze maaso okubanga gisomwa wali eri mu Nakawa Chief Magistrates Court, Dr. Kizza Besigye bwe yasobodde okuba nga abeera. Kati akatambi ako nako tukayina wano ku mukutu era ku UG report tugenda kuba tukakuwa bulungi nnyo, wabula kaakati ekiriwo era lwaki ndeesa akatambi ako aka Dr. Kizza Besigye nako tukawulirize kyekyokuba nga ssaawa zino abo abawakanya akatambi ka sipiika Anita Among nga bagamba nti kakyamu, ku mulundi guli baali bagamba nti akatambi ka Dr. Kizza Besigye katuufu. Ate kaakati ssaawa zino abo bali ku ludda oluvuganya gavumenti naddala abagamba nti n'akatambi ka sipiika Anita Among katuufu, ate baali bagamba ku mulundi guli nti akatambi ka Dr. Kizza Besigye kakyamu. Ekyo nno kikuleetera okwongera okulaba buti ebyobufuzi bwe bizannyibwa wano mu ggwanga erya Uganda oba oliawo ne mu nsi yonna yonna okutwaliza awamu. Kakati obutambi bwombiriri tugenda kuba tubuuliriza. Jjukira nti nno ensangi zino tekinologiya w'amaanyi nnyo. Osobola okuba nga oli mukundaba wano naye nga n'essaati gye nnyambadde si ya bbulu nga ya kkala ndala. Tekinologiya awo watutuusizza. Kakati kibeera kyangu nnyo okugenda okugattagatta obutambi n'obeera nga oteekawo ggwe ky'oyagala okusinziira ku ekyo ky'oba ogenda mu maaso okugoba. Kakati ekyebuuzibwa obutambi buno butuufu oba nedda? Sipiika ye ng'omuntu tannavaayo kubanga ensonga eno agyegaana, wabula ate Parliament ku mukutu gwayo ogwa X oguli official yagenze edda mu maaso okuwanikayo ekiwandiiko ng'egendera ddala mu maaso okwegaana ng'era etegeeza nti ebyo biri mu kutambuzibwa si bituufu n'akamu n'akeddaga. Kakati nja kusaba tubeere nga tusooka okuwulirizaamu mu katambi kano aka sipiika Anita Anet Among oba akagambibwa okubeera aka sipiika Anita Anet Among. Ate oluvannyuma tugenda kuba tukomawo tulabe n'akatambi akagambibwa okubeera nga ka Dr. Kizza Besigye era akamulumiriza obutujja awamu n'okulya mu nsi ye olukwe. Katusooke tufune aka sipiika katono nnyo ka ddakiika nga 2 ate n'oluvannyuma tukomewo okulaba nga tweyongerayo. Thank you. So I want to go slowly. One, after I have spoken, then you will decide what we should do. Number one, Museveni says he has apologized to the Baganda. He behaves as if that is the only part of the country he offended. Museveni burnt a full train of human beings. Set a train on fire. Yes, in Teso, in Mukura. Set a train on fire and killed people in a bus, in a train. There is a university in Teso called Suruti University. Directly opposite that university, there is a swamp. Almost 1,000 people were killed by the Banyarwanda who came to help him and were all thrown in a swamp in front of that university. The children of Karamoja, you heard me, let me repeat it. Almost 1,000 people were collected from different areas
of Teso and were dumped in a place called Apaltunga. Apaltunga, actually, if you translate it, it means we have given up because they have taken our people to kill. Banyarwanda killed people there. They came and stole our cows. Someone comes that he's taking care of a cow, even a calf, when it's born, and Munyarwanda will go and dig a hole, bury half of the body of the calf and leave the head up. After 3 days, they will pull it out and the calf will have changed color. And then they take it and own it. The children of Karamoja, today, they are the ones begging for food because they are malnourished. When their parents had cows, everybody would laugh that those children are naked, but you'd never hear that they have diseases. Why? They are taking milk, they are eating every other thing, and they are looking healthy even when they were naked. Awo nno tekinologiya wayinza okuba ng'atuusizza, wabula nga bwe nkutegeezezza akatambi kano tekimanyikiddwa oba katuufu oba nedda, wabula enjuyi eziwererako ddala zivaayo zigamba nti abamu bagamba nti katuufu ate abalala bagamba nti si katuufu. Gye buvuddeko mujjukira bulungi nnyo omwana eyagenda n'atuuza eddoboozi ly'omugenzi Radio Moze. Yali omuyimbi wabula nga kati mufu, wabula n'amuteeka eddoboozi lye mu kayimba akalazawe kamanyikiddwako nga Masavu. Kakati ekyo Parliament kyegenda mu maaso okuba ng'etegeeza, era abo abali mu gavumenti bagamba nti AI, artificial intelligence, yeyagenze mu maaso okujingajinga eddoboozi n'okupangapanga ebigambo era okkakkana nga bafulumizza ekyefaananyirizaako eddoboozi lya Speaker Anita Anet Among. Parliament ey'eggwanga erya Uganda ku kibanja kyayo eky'omukutu ogwa X, buno bwe bubaka bwe bagenze mu maaso okuba nga bateekayo nga bagamba, we have been made aware of an audio clip circulating on social media attributed to the Right Honorable Speaker Anita Among. The clip is fake and unfounded. We urge the public to disregard this fake content aimed to spread hate and misinformation. Okusinziira ku bubaka obwo, Parliament egenda mu maaso okutegeeza nti bakitegeddeko katambi akali mu kutambula ku mikutu emitimbagano, era bagamba nti akatambi ako kaffere oba si katuufu kajingiriddwa, era kye gagezaako okukola kwe kusaasaanya obukyayi awamu n'obubaka obutali butuufu. Kakati biki ebiri mu katambi kano? Nga bwe nkutegeezezza, General Museveni yerabika okuba nga yeetonda wiiki ewedde, newankubadde kakati abantu bangi nnyo bavuddeyo okukuba ebituli mu kwetonda kwe, wabula akatambi kano kajjidde mu kiseera nga General Museveni yakamala okuvaayo okwetonda era nga yagenda mu maaso okusingira ddala okwetondera abantu ba Buganda. Context yeri ki mu nsonga eno? Nadde okusinza ku bigambo General Museveni bye yayogera, mujja kujjukira nti n'ekitundu ekyeruweero ekiri wano mu Buganda okusingira ddala kye kyasinga okusasula omuwendo ogwali nno omubi ennyo ogw'olutalo olwamala emyaka 5. Sigamye nti n'ebitundu ebirala tebyavaamu bantu baafa oba tebaafiirwa bantu baabwe, wabula okusingira ddala ekitundu kino ekyeruweero. Era Buganda yeyasinga okwaniriza n'okusembeza n'okuyambako General Museveni mu lutalo olwo. Ebigambo bino si byange, wabula tuzenga tulaba enfunda eziwererako ddala omukulu Alhaji Nadduli omu ku abo abaaliyo mu lutalo ng'agenda mu maaso okubittottola era n'okubinnyonnyola butya bwe byali. Kakati olw'ekyo ne kirabika okuba nga Buganda yateeka ettoffaali ly'amaanyi nnyo ku kwambuka kwa General Museveni okufuuka omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Era mu kwetonda kwe yagenze mu maaso okutegeeza nti asaba abeere ng'asonyiyibwa baddemu okumwaniriza nga bwe bamwaniriza ku mulundi guli, okuddamu okubeera obumu era okutwala eggwanga erya Uganda mu maaso. Wabula kino tekyasanyusizza, okusinziira katambi kano tekyasanyusizza bantu abamu, era eddoboozi eriwulikika okubeera nga lya sipiika ligenda mu maaso okutegeeza nti lwaki Mwami Museveni abeera yeetonderako Buganda ng'alinga agamba nti ebifo ebirala byonna byonna byo tebyakosebwa, ebifo ebirala byo tebyafuna bulumi, era n'awa n'emu ku mbeera ebaddewo ng'agamba nti mu Teso
waliwo abantu abaayokebwa mu train abaali 10,000 era ng'abantu abo baayokebwa Abanyarwanda abaali bazze wano mu ggwanga erya Uganda okuyambako Mwami Museveni. N'ategeeza n'okutegeeza nti abantu abasukka oba abakunukkiriza mu 1000 battibwa ne basuulibwa mu ntobazi eziriraanye oba eziri opposite ne University eri mu Soroti emanyikiddwako nga Soroti University. Ebigambo ebyo bye biri mu katambi si byange ng'omuntu nga bwe nkutegeezezza mu disclaimer mu kutandika kwa katambi kano nti ebiri mu content ono mu video eno si byange ng'omuntu wabula ebyo bye tusobodde okuba nga tufunako era bye tugenda mu maaso okuba nga tumulungulula okulaba nga tubikutegeeza. Kakati katambi ako kagenda mu maaso n'okutegeeza nti ebitundu ebimu bibbiddwa nga eby'Ekkaramogi ente zaabwe zabbibwa ne mu Teso yennyini nnyini babeera nga babbibwa ente zaabwe nga kakati bali mu kubonaabona. Kyokka nga mu biseera biri eri newankubadde baali tebambala ngoye naye ate baali balina ekyokulya n'okunywa. Kakati embeera eyo sipiika okusinza ku katambi kano kiraga nti n'ebitundu ebirala byonna byonna byabonyaabonyezebwa era nabyo Gen. Museveni yandibadde abyetondera. Kakati nga tulaba nti nno ku ludda olwo sipiika ali mu kugamba nti ebyo ebiri mu kwogerwa si bituufu. Ate tulaba nti ku ludda olulala waliwo abagamba nti akatambi ako katuufu, tekaakyusiddwa era tekaajingiriddwa. Gabriel Bule ono nga munnamawulire ku Daily Monitor tuzze tumulaba nga ayitira mu hashtag yeeyo emanyikiddwako nga fact check with Bule. Era bw'ogenda ku mukutu gwe n'onyiga ku fact check with Bule ojja kulaba ebintu eby'enjawulo by'azze ng'ayogerako ng'agenda mu maaso okugezaako okutereeza. Kakati nno ye yanikudde katambi kano eri abo abavuddeyo okugamba nti nno kali fake, n'agamba nti the audio is authentic and most deep fake detectors do not flag it as either AI generated or manipulated. Bule yagamba nti ka audio kano kali authentic kaddala era okusinziira ye ku detectors z'akozesa okumanya oba ekintu kya kicupuli oba kya ddala, agamba nti ku detectors z'akozesezza tewaliiwo detector egambye nti no kali AI generated kaapangiddwa bupangibwa, ate era tewaliiwo detector egamba nti no kali manipulated, nti waliwo ebigambo ebyakyusiddwamu okwongeramuuko ssupu. Embeera zino bbiri za njawulo. Kisoboka okuba nga AI ye yazimbye akatambi kano ng'eno essimu tebeerangayooko era ng'ebigambo bino tebyogerwangako, wabula oli n'ava eri n'akozesa artificial intelligence n'abeera ng'akazimbawo. Gabriel Bule agamba nti si bwe kityo bwe kyabadde, ate tekikomaawo, wabula agamba n'okugamba nti temwaliimu manipulation yonna, temuliimu kukyusakyusa ku monna, ekitegeeza nti akatambi kano kaddala era essimu eno yaliyo, waliwo eyakuba n'ayogera n'omuntu omulala era n'amulaga nti teyali mumativu ku biki Gen. Museveni bye yavaayo okwetondako. Nga tweyongerayo ku bubaka bwa Bule agamba nti however, wabula there is no proof that the voice in the audio belongs to Right Honorable Anita Among. Agamba newankubadde akatambi kano kaddala tewaliiwo bukakafu bulaga nti akatambi kano eddoboozi eririmu lya sipiika Anita Among. Kakati ekitegeeza tosobola kuva eri mu ngeri ey'enkalakkalira n'obeera ng'osonga olunwe mu sipiika Anita Among nti yavuddeyo navvoola era n'alabisa Gen. Museveni okubeera nga teyeetondera bitundu birala kyokka nga nabyo byakosebwa. Kakati ako ke katambi akasooka. Akatambi akookubiri ke kagambibwa okubeera aka Dr. Kizza Besigye era kigambibwa mbu bwe bumu ku obwo obugenda okukozesebwa wali eri mu kkooti ng'obujulizi okumulumiriza ogw'obuli bw'olukwe mu nsi ye awamu n'obutujju. What equipment would you want? You said you have the small arms, you have everything else. What would you want? Because we were looking at my conversations up until now is okay,
we were looking to get small arms, drones, etc. Drones are useful, and I think that's why you are going to train those Pushing people on drones the and training. drones. Like I've said, if we can have capacity to deal with the helicopter, that would be, Drones and basic anti-air. yeah. The stuff's available, but it's just expensive and it's Drones are cheaper than anti-air, far more cheap. far more cheaper. But the stuff is available. Yeah. But, and they can deal with the helicopter. Depending the range, depending, you know, it's... Maybe on the ground, but I don't know Like whether. helicopters are vulnerable because when they're hovering, they're easy to take out. Exactly. And if you know where they land, if you know where they take off, if you see them coming in, they're not moving that fast. They're very vulnerable to small arms fire. I'm not sure, from what I've looked at, Ugandan military is using Russian choppers, Yeah, Mi-24, Mi. Hinds and Hips. These are already have been proven vulnerable in Ukraine from drones. Yeah, the Hib being- And I don't expect that they have any sophisticated counter-drone, capabilities. So this is where we need to look at those choppers and see, we need to find out what they've got and just work out the weak spots. Can you find this information for us? I told you we have Yeah, some people in the Air Force itself. Yeah. So But again, we and can do if- that ourselves, just assess and see what the guys have been doing over If- there and I what's working and what's not. Yeah. I can get him have a meeting with an Air Force officer Okay. who is involved in this. Yeah, so we can work on that. What else? The air and the drones. So that saves us time. Because again, obutambi obwo bubiri bwombiriri waliwo obusobozi okuba nga bwakolebwa bukolebwa oba bwakanikibwa bukanikibwa, wabula mu kiseera kyekimu bwombiriri waliwo obusobozi okubeera nga obutambi obwo bwagenda mu maaso okuba nga bwa ddala, nga Dr. Besigye yayogera bye yayogera ate nga ne sipiika yayogedde byayogera. Gwe yali mu comment section osobola okugenda n'ogenda mu maaso okuba nga otubuulira ki ky'olowooza ku mbeera eyo, kubanga kaakati of course tukimanyi bulungi nnyo nti sipiika tasobola kuvaayo n'akkiriza n'agamba nti ate yakozeemu ensobi, ate tukimanyi nti no Dr. Kizza Besigye tasobola kuvaayo n'agamba nti kituufu ye yali ayogera. Kakati omu ku bantu abasobodde okuba nga boogera ku nsonga eno kwe kuli Kakwenza Rukirabashaija. Ono ye tukimanyi bulungi nnyo nti nno wa ludda luvuganya gavumenti, nga avuddeyo okutegeeza ng'agamba nti Mabati thief Anita Among's audio is fake, while those of Dr. Kizza Besigye's are real. You must be well. Nagenda maaso okuba nga yawewumudde. Wabula mu vidiyo eno ku UG report y'ensonga yemu gye tuli mu kugezaako tunulamu, kubanga waliwo abo bagamba nti akanita Among kali fake, kyokka ng'ate ku ka Dr. Besigye bagamba nti nno kali real. Kyokka ate kaakati waliwo abo bagamba nti nno aka Anita Among kali real, kyokka ate nga ku ka Besigye bagenda maaso okugamba nti nno kali fake. Embeera nno eyo yeeriwo mu kisaawe eky'ebyobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Era sigenda kuba nga nsukkawo, wabula nja kusaba ogende mu comment section neera obeere ng'oteekayo endowooza yo ku mbeera yonna yonna nga bwe tusobodde okuba nga tugitunulamu. Kambeere nga nkwagaliza olunaku olulungi, tojjanga okwo okugoberera omukutu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala mwenna mwenna. Kambaagalize omwezi guno omujja gwe tusobodde okuba nga tuyingiramu. Mubeere bulungi era mweraba.